William Darlington Mayinja yazaalibwa nga yakutuka enkizi ekirwadde ekiyitibwa spina bifida nga n'omutwe gwe gulimu amazzi ekirwadde ekiyitibwa Hydrocephalus. Omwana ono ekitundu ky'omubiri gwe okuva mu kiwato okukka wansi tekirina nkenzo oba obusimu era amagulu ge ne bwe gaba mu muliro oguteta tayinza kuwulira nti gabengeya. Okufuluma obusajja bw'alina okusonsekebwamu akaseka akayitibwa katheta ne kanuunamu omusulo. Namuyigiriza kati amanyi okukyekolera, anaaba mu ngalo bulungi nnyo n'amanya nti atukudde n'azikaza, n'akwata katheta n'eriko obutuli wano kati agyesonsekamu mu kasusu ke n'agituusa mu bulada munda ye yennyini. N'okufuluma okulala era asonsekebwayo olupiira olutuuzibwa mu ccupa erimu amazzi agabuguma. Kuba alina okuyingiramu miruse 15 mu lubuto. Kati njiwanika waggulu kasumaali n'enkwata kkooni eno nga bote eri waggulu ne muyingizaamu mu kabina. Amazzi ago gamukuba, galina pressure gye gakuba, ne gamukuba mu lubuto munda. Nginyweza okumala eddakiika 5 ne ngisikawo ebintu ebyo ne biyiika mu bucket yeeyo. Okweteewuluza kw'omwana ono alina okukola emirundi egitakka wansi wa mukaaga olunaku era kyetaagisa obuyonjo obutagambika okwewala okumusiiga obuwuka mu mubiri. Naye ati bwe tutuuka ku ssaawa 10 yeekubamu eddagala baliyita oxybutynin. Bw'aba takubyemu eddagala eri abamu bafuna obuwuka mu kawago. Kyokka wakati mu muggalo, konsepta Naluyima Katende nga yennyina w'amayinja yafuna ekifuba era bwe yagenda mu ddwaliro ne bakamutema nti ekirwadde kya COVID-19 kyamubase. Amangu ag'ebirowoozo byamugenda ku mwana we. Neetunuulira ndaba sayini zonna eza COVID ze neerabako zendese ku mwana wange awaka. Olwo ne mmanya nnina COVID n'omwana abadde neebaka wano ku lubirizi buli lunaku naye alina COVID. Abeddwaliro baamusigaza era gye yawonera, kyokka mutabani we ekyewuunyisa ye yawonera waka. Weŋŋambira nti abazadde tebaggwaamu essuubi. Oba omwana wange eyalina obuzibu yasobola okulwana ne COVID n'amuteeka wali. Ekyo kitegeeza n'abantu abalala basobola okuwona, abantu baleme kuggwaamu essuubi. Omukyala ono nga musomesa ku St. James Bina Primary School asuubira nti ekirwadde kya kolona yakijja ku baana baasomesa. Naye abaana abo baali bakolola. Nkira balwala omusujja naye saakirowoozaako nti waliwo COVID ayinza okuba ng'atuuse mu baana. Ebikozesebwa mu kuyonja abaana ab'ekika kino ng'obuseko oba katheta tutegeezeddwa nti biva mu bagabirizi b'obuyambi eberigiyamu. Olw'okubanga byakkekwa nga ne mu kiseera ky'omuggalo si kyangu okutuuka gye bayinza okubifuna, eby'okukozesa akaseko oba katheta omulundi gumu nga bwe kiragirwa kibadde kizibu ddala mu muggalo era kitadde obulamu bw'abaana bano mu matigga. Weesanga ng'omuzadde tukakozesezza n'okusuka emyezi 6 nga kapiira kamu kakatheta kamu omuzadde kakyakozesa, twafunye kesezi nga batuuma ettaka oba omusenyu. Omwana asobole okutuula mu musenyu ogwo, omusulo gukulukutire muli ne pupa akulukutire muli. Mu muggalo eriyo n'abalemereddwa okwetuusaako yadde ekitole kya sabbuuni okuyonja bye bakozesa ku baana baabwe. Omukyalo ono Hasfa Musubika ow'oku kyalo kibibi buwannume Jinja yatuuka n'okusala kadomola k'abadde akozesa. N'amazzi Musubika gabadde gamubula era buli lwatuuka okuyonja omwana we ng'alina kukkirira ku mugga gy'asinziira okumuyonja n'engoye ze. Nzira ngeri yakunaaba ki mu ngalo, idukira ndi mukuba bitundu byaki byakyama. Bw'omu kubanga tonaabye mu ngalo, akawuuka kayinza okuva ku ngalo kuno kaakubitaku kaajya kuki ku mwana. Okusinziira ku Ruth Narujja akwanaganya ekibiina ekigatta abaana abaliko ekizibu ky'okuzimba omutwe n'abaakutuka enkizi, obuzibu n'obwetaavu bw'abaana bano bwakusukka ku busobozi bw'amalwaliro agabajjanjaba singa omuggalo gunaggulwa. Kubanga abamu bagenda ku presentinga ne UTIs ennyingi, infections mu buwago bwabwe, ate era abalala bali mu kuvunda. Era wano ab'ekibiina we basabidde gavumenti ebakolere enteekateeka y'okulaba ng'ebikozesebwa byangu okufunika bakendeeze ku kwesigama ku bagabirizi. Twagezaako okwengejinga joint medical stores yayinayo coco types naye ng'akaseke ndoza kaali ka mutwalo nga gumu oba ebiri, ate ng'omuzadde tasobola kubanga asobola okwafordinga akaseke kano buli lunaku. Tujja kubanga tukolagana wamu n'ekitongole kiro ekikubye omulanga okulaba ntino enensonga egonjoolwa ate bukubirire. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.